abali ku channel yaffe eya TikTok mugere maaso n'ogyegattako. Leero njagala tutunuulire eddagala lino nga bwe lifaanana ne bwe baliyita, mulirabe engeri gye lifaananamu. Kwetedde eddagala eriyitibwa kayongo. Kayongo bw'atyo bw'afaanana. Oyo kayongo mulungi nnyo mu kuyongobeza ebizibu, ebisiraani, olutwe. Mulungi nnyo, obeera osobola omunaabako, ayitibwa kayongo. Oyo ayitibwa kaleera. Kaleera oba kaleera ddagala eryo ddungi nnyo kuma abalwadde ba sukaali. Obeera okakuba bukubi nga bw'onaakuba juyisi mu blender n'obeera ng'onywako. Kalungi nnyo ku balwadde ba sukaali, kayitibwa kaleera oba kaleera. Eddagala eddala liyitibwa kajjampuni. Oyo ayitibwa kajjampuni, abakyala mumutegeera. Kajjampuni oyo mulungi nnyo mu kufunza. Osobola okuyenga otukoola otwo, otuyengera mu tuzzi nga tutono, n'obeera ng'otawaaza ng'amazzi ogayingiza munda. Singa onaaba okiremerako ojja kubeera ng'ofunda bulungi nnyo. Eddagala eriddako eryo liyitibwa akawulira. Ako kayitibwa akawulira. Akawulira ako kalungi nnyo ku baana abo abataagala kuwulira bazadde baabwe, abataagala kuwulira basomesa. Akawulira ako kaba kajja kuyamba nnyo singa onaaba obeera okamuwaako. Akawulira kalungi nnyo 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 n'okateeka mu kyogero ky'omwana omuwere. Eddagala erisembayo liyitibwa amaduudu. Amaduudu geego bwe gatyo bwe gafaanana. Amaduudu ago malungi nnyo mu abakyala. Osobola okubeera ng'oganaabako omubiri gwonna oba n'oganaabako wansi nga bw'okitegeera. Era bw'obeera onaaba osobola okuganaaba ng'oyogera nti njagala omwami wange onjagale ontamiire bwenge ng'amaduudu bwe gatamiiza abaganywa. Era amaduudu ago singa obeera ogayinze ng'ogenda kuganaaba wansi, osobola okugattamukko ku mwenge omuganda naye oteekamu tutini n'obeera ng'ogatawaaza nga bw'oyogera bw'otyo. Gajja kuyamba okwenywerezaako omusajja. Amaduudu malungi nnyo bwe gatyo bwe gafaanana. Mugeetegereze bulungi, ago ge gakola ku nsonga eyo. Eddagala eryo lyenjagadde obbalaga mu abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti. Kyayiti TikTok mugende maaso n'ogyegattako. Ddagala lingi nja kuba ndibalaga, mulirabe engeri gye lifaananamu nga bwe mbalaze lino. Bwere bulungi, mweraba.